Abantu abali mbifo agenda okuyisibwa omudumu gw'amafuta gwa East African Crude Oil Pipeline basabye gavumenti okwanguya enteekateeka ey'okubaliyirira. Pasente nkagura nkaberekaho baranteeke mwekyo kicweka kyondimo nicyo kyanshemeza. Bitu nka gavumenti ekututeerireho obulyo nesobola kutusasura netufuna ahandi netukolerao pulogulaamu zaitu. Babyogeredde mu kubaganya ebirowoozo okwateekeddwa ku ssomero lya Kisiita Premier School mu disitulikiti y'e Kakumiro. Abatuuze gye bategeereza nti baagaanibwa okulima ebirime ng'emmwanyi mwe bajja ensimbi ate ne batategeezebwa kiddako. Kati omwaka mulamba payipu yatwala ekibanja kyange walimu emmwanyi bitooke byonna naye awo yatwala sinawe ntemera ng'abaana ng'emmere. Gavumenti mu kulwawo kwayo etuddize kijja kutuzza emabega olw'ensonga kubanga nti batugamba tulime ebintu ebyemyezi esatu nga mmere yokayoka ng'emmwanyi ebitooke tetukyasimba. Bo abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo basabye bekikwatako nti newankubadde pulojekiti y'okusima amafuta egenda kugasa abantu okukakasa nti obutonde bw'ensi tebwonoonebwa. Ate twandyagadde okulaba nti akitivity za oyiro zino zonna nga zireka ebintu eby'obutonde mu mbeera gye birimu oba n'okusingawo. Tetwagala kulaba ate ng'ebintu byonooneka. Okulaba nti buli kigenda okukozesebwa bakitunuulira kyo ng'ekitonde nga si ku generalizinga ne bagamba kye tukoze eri kye kigenda okuyamba n'emu. Onesimus Twinamaziko omubaka akiikirira ab'ebuganga East mu Paalamenti ategeeza nti waliwo abantu abazze mu kitundu ne bafuna n'ebyapa ssaako batandise okusima omusenyu awatali kuweebwa lukusa. Wano kihenga mwanuka sana omusajja avudde kusafeyinga ettaka lya eka 5 nga kuliko abantu tebalina kyebamanyi bafuna ebyapa ku mataka g'abalala abantu abateesobola abatali na sente zimala gavumenti eveeyo eyambe bano abantu bafune ku byapa kwakira ebya community ebya communal land. Peter Lokelis, Minisita omubeezi w'ebyobugagga eby'omuttaka, ategeeza nti gavumenti eri ku mitendera egisemba okutandika okusima amafuta ag'eggwanga lino. Because we are all the people are anxious about seeing oil. We are all anxious about seeing oil. Conservative figure 2 months shall have that. Yeah, amyuka akulira ekitongole kya NEMA bategese okubaganya ebirowoozo nga ye Christine Echoket asuubizza nti bakutunuulira ensonga ezikosa abatuuze. The bottom line is that funding should be accessed through the local government structures for environment and natural resource management to enable the environment officers, the district natural resources officers to do their work at local government level. Ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku butonde bw'ensi ekya NEMA bategese okubaganya ebirowoozo mu disitulikiti 10 ekigenda okuyisibwamu omudumu gw'amafuta nga ku lwokusatu baakubeera mu Bende. Ismail Kasoha yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.